Sabiti yewede ya maulia gata niko kuiti ngana kumiti mbagano. Ngagala ganga kachoka wikundi wikamalize teka teka zonezo Okulonda Basentebe Bebyalo. Wa mnava chala. Chokato ulva ima kachoka wikunda kava webi ni kabisamba ja. Yane kategeza nga wikatanava. Kutongo zante katekeno. Orayo wa nachinachi FDC nga wakule medwa msente wakachoka wakavyo Okulonda. Dotele wukava muenda wavudio ni wasa wivyo kwedinda. Obutageza kugota ya teka teka zawe nga watanese Okulonda wana kuata benja ze chibina achawe. Kuifu wa Basentebe, niba nabachala. Kati kumulundi guno, katusubile bano bambega, bafiso, viso, piso, bano mwona bambega, ulikanyome lukati, mwona njiba tano wali mwombega, mwichi. Bano nyinkola yao, basade batuwa. Katusubilele yoko mulundi guno, nevi tongole vila la, vili mwevi yoko elinda. Tevita ataganye nteka za free bamwende lategeza nge chibina chi FDC bachigenda kondo bukulembeza bavubuka obwabachala kosana bali ko bulemu kurukuna ra sabiti eno bagenda okulondera mu waliwe chifo cha Basentebe and kastobe ya Basentebe wabavubuka chitegeza ogena no tuledi ni mu cabinet secretary for youth waliwe okulonda aba miukabe bana baje kuva eno east west north Uganda chokona tegezeza ngabavubuka batasuka miaka 3 bebo kabalino kulonda kosana ababadde mu bifo bino muri saba vubuka akulira bavubuka bonna mu district na mudira gatako abakulembeze abakulira amatendekero agawaguru international institutions na universities nabano ababaddeko abakulembeze ababaddeko kachiko kano kati abagenda okwenyigira kwevuganya mu bifo bino muteko okubanga temusukka emyaka 3 mungiremo mwogezi w'ekibiina kya John Kikonyogo atabukide parlamenti ye gwango robo tafayo kusonga za bana Uganda leze bya njigiriza ebyongero gota na bulirucha choka ne badda mutale zitaina makulu no kunyola kwa amani ti government yali badete ka amanya amaje nyo kulaba anti abanda bafu basoma atiba malizizo kusoma amanya agotekata bya mukimala ne parlamenti ye nyinyine kwata sente nezi werezayo na kusize mu kuzanya buzanyi tikundi yangambi ndi mulungi osola kutikirya bano tujja kufa ku nsonga ene nene nnyo Kikonyogo agamba nti bogeragana omwero gw'abayizi abayingira P1 kwaba bamalako sini yokuna gweraliikiriza nnyo nga kale kyandiviirako eggwanga akabasa eyo gye bujja ekintu kino kyabaye kirondoolwa Ministry of Education nerondoolwa lwaki abaana bano abayingira P1 tebatuka mu sini ya 4 Musendala abana abatandika P1 90% etuka mu senior 4 ne mu Uganda mukira bando zetutwala 3 million 70% batijanja onira katiriza nga batajja kwegayira banna babe Katonga kubanga kati buli sigali ya government limanyi bo nga bakulemeza ba FDC abatuufu akati executive ya budget ya Uganda judiciary tumule kila mtu cha 20 ni ba mkwana parliament yo za wale bene justice kubundi security kubundi parliament speaker they are wanted tick na gamba chimapo zero ku kama de shirungi